Kidu. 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 Gwe Kibirige. Kidu. Mina byandi bese byakusaga Kidu. Kiki Kibirige. Egaali yange bajibye. Egaali yo bajibye. Kidu egaali yange bajibye. Gaali ki? Oyine gaali. Ere gaje gena ku Joanda bavuga walinga muline banalu mubuko omugwa. Ninga jukidde oline gaali wamma. Kali akakadde. Kidu egaali yange bajibye. Olaba egulo. Nageze nengwate gaali eyo. Bajibide wa. Munimiro nageze nengwate gaali eyo. Nengena simeru monde. Wengenda okulya. Nende kanga nyitadde ku muti gwange wali ogumanya ogwembitawo zikirire. Obaka ka overkedo bakavule. Amugulinga mutuba, gulinga mutuba. Kidu egaali bajija nakatega isitina kulabika. Naye teri muntu ayinza kubanga takumanyi. Oye yakubya kumanyi. Simanyi nakige. Kwa kubanga kunimiro wali Ogama wana wali rumonde. Kidu. Bino bia nkugamba sikulimba. Anzijia oli Kidu nkunyonyole mungi otegele. Olabe nobulumi bwendiko. Oliwe ka. Ndize ka. Ateka ni nani nawe. Kidu. Tuonti ya atena wetonzi luka. Kwa katukwa kwa mbasa gaza wakendo kunyamba Kidu. Nkuduki ilaji. Kidu nsongeri weti. Egaali ujiraba. Bera utu nyo. Egaali. Egaali yangu bado jima. Otuwa jimanyi. Egaali. Sijimanyi nyo. Kubale wampitako wali wagendo tuvuma avuma bichi wanjerega bujerezi bichi mbusimanyi gali naye kakagali juga kali kagali kakadde Kidu tomanyi chichende tubitu viveo kali nakujerega byagwa naye gali kankunyonyole egena jikwe mtu wa 10 neji ala 10 nebiri esentezo narwana nyofu na sentezo mfuna kagali yako bambi nengamba kuchalo kuno tunabako tutiala tuina ntambula yonna nengula kagali Neji msimaina kuma nabaki za kagari kumotibu nzijukile naze nkavuga. Olaba naze buwendi. Hey. Nga nzijia nkavuga. Ne mpitao buwendi. Ne nzijia ngabu olaba mtigunu. Ne nga kanteke wano buwendi. Wengendo kasanga. Ne nga jake nkumbi. Ne ziki ya murumonde. Ne nko maungabu mayinti. Wane uwa wali kurumonde. Na uwe wange. Ne nko maungabu mayinti. Ntambula rusi. Nyimba imba mkubu imba wange nga wefuwa kuruwa. Mfuwa luwa kwa magai na jisanzeo. Oba gwa jifuji. Wafuji oluwa. Na wafamu bitu vyo kusaga. Nende siri ya kusaga. Mwadu kwa mtu mzajaja wange yanga nangu kufuwe mpa. Nganga matofuwa mpa. Mpa mbi. Katalawe kakwafuji demo gali yonebula. Iba nanga. Na yore gwe. Tugenda kula tutia. Kidu ndeka. Kibirige. Nzene chalo ngenda kuchivako. Ngenda kuchivako. Ngenda kuswala. Gwa mayasa ya manyaga ya mitole na ndefu nyokuno kuchalo. Kati nzataka lina. Nzataka lina. Yade. Sikagulanga nako. Nzataka lina yade. Njagala obere muntu mukulu. Ndeka. Kidu soko. Kibirige nakugamba. Bera muntu mukulu atageda. Nama njigambe demunda mburi ya njagala nakweta wesi kufawo. Njagala kufawo waka gari. Njizazo nakweta mevawo. Aha. Umanya kagari kushataka teka zijendi. Kusani obo chidete defefe na kucharo. Kuna tuni na babi. Umo bia fude wakubaka gari ko. Sumanyi. He? Na yaka gari, wewe unye. Oba nina kuwatome rango, ine mpise mbika gari yako. Sina na wakwe natome na zina kwa natome na gari kange waka tutepu tuwazi. Babi ya kabe. Hei, wali yaka gari yaka jie, kukame naka plaki nze kumuti mwendi. Kwa yaka jie na yaka tuwala. Ate, obunu obubu, bivade kuna kuchate, buliko. Na yaka chogenda kunyamba. Ingena kunyamba. Tukwasaga nyamba. Tukwasaga nyamba, tunonye kagari yako. Tunonye gari yeyo. Aka gari yako. Kwa gari wala kati oba wali ezo njiteke manju wenyumba na ajiteke naji kweke chisu je chisoboka najiteke manju wenyumba nono njenga njoje baningi manju wenyumba aha kati awo chigundi chibirige tuino kunonye gari eyo na yenze doza echije choino sokera ko ngatonda waya ndo gari yange netage gari yange egaali yonja jifuna naye ate bwoba togifunye era tokole bya kisiru mbu atogenda kwettawo ettiraki olwaka gaali ate kiru nabadde egaali kuno nange badde ntegeka gula gaali gula gaali tusobola gula gaali nsobola gula gaali eyo maaso ne tubeera kati na era ogumira kunze nga nabe badde gumira kugwe Nere yenga na yange Kidu nita kigali yange. Nyamba tunonye gali. Ngenda kunonye zake. Ila kacho kong ambi. Lero mbiye mbate ngendo kula. Zoro ngenda gira mundi milo. Ngendo gero ze wa mama watata naru pakasa. Mbivu deko. Gwe deto na genda.
Sina, egaali bagitutte. Nze egaali yammazeemu amaanyi. Tofaayo nange kati amaanyi gampeddemu. Njogera bwagezirewo ne sitegeera. Katunoonye egaali. Kiddo egaali bw'etalabika ngenda kweteekamu omugwa. Tokukikola. Gwe kibiri gwe tokikola. Kiddo egaali bw'etalabika ngenda kweteekamu omugwa. Tokikole bino ebintu gwe kibiri. Ngenda kuswala, ngenda kuswala. Bino ebintu tukola bikole. Oyakwe siriwasa. Okiwanje bwe wetta ate ojja kuswala nnyo. Ojja kuswala nnyo kakubuulire. Kubanga bw'onetta, gw'omanyi enkola yaffe bw'eri. Wenyini wewe tugide, wenyini wenyini wewe tugide. Wetugere kusima ekinya, tukusaleyo, ogweyo munda, nga bw'ogwayo. Yagona we, yakabye okusula obususi. Oza wale wewe kusitula, nga bw'ogwayo bwe tukuziika. Oba gude bwe, oba bwe, oba bwe, oba bwe, gw'omanyi. Nga tukuziika. Ebyokuza tubiveeko, sigenda kwetta. Tewetta, akagaali obugaali. Nyamba, omanyi njagala kati nkolesa ki buli nyumba. Buli nyumba. Buli nyumba tandikire kuyiyo. Tandikire kuyiyo. Oli mulwadde. Tandikire kuyiyo. Va ku nyumba. Ali gw'omanyiro. Ali musiru. Nene vaso kufena vayo. Gwe. Njagala kulawa tuluka kati. Chibirike kati genda wete. Genda wete. Nenawo. Nkuwadde yo genda wete. Kwa tambiganye. Tukebele mu nyumba. Gwacho kebele mu yange. Iyo. Genda kebele liye wala. Nga mazikirizo kebele mzaba nyeri. Genda kebele muno. Kati tukene ke manju kwa hiroba. Inzo kwa hiri manju enu. Inzo kubanga. Muliriza. Kati gwe sigena kuyamba. Sigena kuyamba. Sigena kuyamba. Nyamba nawe. Hanti kukwabe gugende rinze nonye walala. Oya kukamera nyumba yange. Hey. Oli mularu. Nzo kukumverio na kemera mayumba gabantu. Chibirike. Mubatubo na. Mubatubo na. Oya kukamera nyumba yange. Nzo chone siga. Nkwe siga. Kata nyo kakaro. Kati yo jikamere. Yo jikamere. Jikamere mota. Jwa sasa amu gali yo. Tutamu kunyega. Tutamu kunyega. Gali yo guwama jono jijia. Chidu. Sija kuyambako. Chidu. Kwa mini mujo. Chidu. Iyo nyumba iyo. Ingira ingira. Iyo. Ingira ukemele. Ano si mbubi chidu. Vino vya. Kale sike na kemele yo chidu. Sike na kemele. Nani nange nsasira. Nzebo yawo. Nzebo mtu uwa mkwano guwobo yawo. Chidu. Tukora fena. Chidu. Tupaka sofena. Chidu nawe nange nsasira. Kati zimbane mayinti. Kale sike na kemele yo. Nyamba tunonye gaza. Chemba deku gamba. Sikira kemera yo. Chemba deku gamba. Sikira kemera yo. Tutandikira kuchintu ekitandikiri wako. Egaali yabuze. Ekyo twakitegedde. Okwetta tewetta. Ekyokusatu. Tunonye egaali. Tujja gifuna. Sala amagezi gonna ng'omusajja omukulu. Sala amagezi gonna. Kuno tulina abannaddiini. Tulina buli kimu. Ogenda kunyamba. Ogenda kunyamba. Ngenda kuyambako kunonya egaali eyo. Ngenda kuyambira ddala. Yita wano. Mpite wano. Gugenda. Mpite wano bwenti. Hii. Nejidwe gali. Buli muntu gwosanga mubuze. Kale. Tonyoma muntu nebaka bakana kato. Kale. Onteke je? Iye. Hii. Nebaka bakana kato kabuze. Gali ya wajiabieko. Gali ya wajiabieko. Gali yange. Ha. Ha. Nonya. Nonya chibirike. Ndi mukunonya. Buli muntu mubuze oba mwana muto oba muntu mukuru mubuze. Ngenda kubabuza bonere nawe nonya na manyi. Era ndi mukunonya kati. Ho. Ho. Ekisajje ekyo. Ene gaali tegenda kudda mukusula wano. Tejja kudda mukusula wano. Mama. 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 Ha? Gali gwe. Tojja kundeetera bizibu. Akati nno sala amagezi. Ene nyumba ejja kusula nga nsibe. Esibe nga nsibe kati tekyali muntu kuyingiza nyumba yange. Kuleka naalu yekka yajjo gigendamu. Naye abalala nedda. Ayeyeyeyeye. Ha, kibirige mulabe. Naye akagaali obugaali lwakyaggwamu bwatyo. Abantu nabo tebaagala kubabba. Kaali akagaali obugaali. N'omuntu naggwamu n'abanga atalabanga ku kagaali. Ayi. Laba. Kati laba bwabuuza abantu. Anaabulizaamu n'abandabye nga nkavuga. Ha, kangende nako. Manaru. Wanje sebo. Manaru. Wanje sebo. Jebale nyabo. Kale sebo. Jebale kosebo. Kale nyabo. Emitawana jagudde wange. Hey. Wajitegedde? Ah.
Kaka sina chitegera. Akagali gangi bakabye. Akagali bakabye. Obadoka manyi. Buli jobela negali. Nagule gali mabega gawo nagule gali. Neka tinabadde ngenze mu nimiro. Ngenze okusimba ku lumonde kwe tinalya. Akagali neka teka ku muti bwendi. Wendera okukateka wali ewange. Akagali nagenze okudda nga kwate nkavuge ngende wakanga akagali tekaliwo. Bwanange kukyala ate twafunyeko n'ababbi. Namaze olunaku lulamba nonye eggaali bukedde sinnafuna ku mpeka yatula lwa akagaali kange. Bwanange Mukama Katonda. Mama nalusimanyina kumanya simanyina bwengenda kugamba bantu nze kuba abantu bonna bagenda nafuna eggaali simanyi bwengenda kugamba bantu. Nze mbadde simanyi mbu bulijjo nyina eggaali n'akakitegeera kati. Bulijjo nyina eggaali bulijjo nyina eggaali nasanga ne bannaalu wali ne ggaali ne bagirabako eggaali baagitutte. Nalu muwala wange? Hey. Bambi, nga walabye mukwano naye giro ginoonya noonyako ojja giraba. Manalu simanyi nakumanya kuba kati olaba byonna byensibye lwa ggaali. Sikyetegera nakwetegese nze siyinza olikibirike kati gwe mumanyi. Nakyuse lwa ggaali ejo emu bweti. Emu. Manalu simanyi nakumanya simanyi Mukama Katonda atusaasira eggaali erabika naye bwetalabika ngenda kufuuka ekirala ku kyalo kuno mama nnaawe. Ngenda kubeera nga nkubuulizako abakyala beeyo. Bambi noonya namanyi maama nnaalu ajja kuba neeyanziza. Agirabyeko yenna ng'ajja kubuulira. Maanaalu bane noonyezaako munnaange. Ngenda kubanda okuleetera olugambo. Maanaalu kankwesige naye eggaali baagibbye. Eggaali baagibbye bubbi. Naye era baagibbye bali ku kyalo kuno. Kubanga si baawala. Katusabe erabike, maanaalu eggaali erabike, ennyamba erabike naye bw'etalabika. Kibirike ngenda kufuuka ekintu ekirala ku kyalo kuno. Mpozi wabadde ogitaddewa? Ku muti wali ewange bwezikirira eri lumonde gwe natema oli. Oli ku oli lumonde. Aha, gye nabadde ngenza okusogola ku mmere ndye, nfumbe. Nga walabye. Maanaalu ndi mu buzibu bwennyini simanyi nakumanya. Naye Katonda atusaasire bw'enaalabika. Njya nakukola ppata eggaali esinga erabika. Kangire nkunoonyezaayo kkaawo. Era kubeera wano kumpi n'ekkubo njja kumulaba ng'agivuga ng'agiko. Efaanagana etya? Eggaali erina emipiira ebiri. Erina empagi zonna mweziri mu mpanka. Erina akatebe kaliko akayero waggulu. Erina kaliya kaliya kuliko kale eya bbulu ewala waasiimuuka. Erina enkoba ziri ssatu. Kasobola ng'asiba enkoba ssatu manya ye yange. Yeeyo. Emipiira si mipya nnyo mikaddekadde. Mikaddekadde. Ku kyebava baaginguza ku bbeeyi nga nsaamusaamu. Ngenda tandika kwetegereza. Maana ojja kuba nnyambye munnange naye ng'eggaali yo baginoonye. Kale ssebo. Simanyi nakuma nze simanyi byanka musa. Kiro kiramba no kiro kiramba noonya ggaali noonya ggaali. Naye sooka okakaneko mukwano busungu bujja kuba bungi ate okaabire wano oli musajja ojja kuswala. Naye mama nalusinga nkwata ku muntu eyatutte eggaali nemukwatako bweti nemukwatako bweti nemukwatako. Bakulu bassebo noonya ggaali. Bannange kakana kangira nkunoonyezaako. Maanaalu noonya noonya. Njya kunoonyeza. Noonya eggaali. Noonya. Musajja ng'alabye n'eggaali yavuddeko. Jambo. Sinonkuma. Sinafumba. Gaali yange baagitutte. Nakedde mu nku. Nakedde. Nakulesaawo nga weebase. Adde njagala ofumbire taatawo kyayi yasuze talidde bulungi. Nsokeko kyayi. Nsokako kyayi. Mmale omuwe ne lumonde aliireko ku kyayi. Mperezako kweri enkumbi ng'ende ngire nnimako. Tuddayo. Nzirayo gwe fumba kyayi w'anaaba ayidde taatawo n'omuwa kyayi n'amala kunywa nja kudda. Ono Kidu bamugambye y'alina okulima bagenda mmusasula.
agenda kulima wano nze ngenda kulima eri mututula tula twange ya ino genda eri wano talina kulimawo wano tata we yagabyewo sobola kulima wano ngati awaddewo omulala ye yawaddewo abwerere kuba talina kyagenda kukola nange omusajja nalabye ng'omunafu nafu soko kwateko ku buno buddagala naabe buno buddagala mbadde mbuleetedde ggwe Bada bulete denze? Mama lino dagala. Gwa mikisa mulimo kayaya na bombo. Onabako muwala yena bwakula na banofu na basajja bali amagezi. Kati mama naba kufuna basajja. Abali mu amagezi twagala muko, tetwagala basajja banji wabulu omunga wa mugaso. Zama sagala kufumbirwa. Tayagala kufumbirwa. Sigenda bina. Naba kale, ebisirani byonna byonna ebyo kuchale bitulumba bana. Omanyi wano tubako na abalabe. Abalabe batebatwagaliza. Oli muwala mulungi olabika bulungi kukyale era abantu moto kati nza balabe baki akati gendo girona abako nja kujja nkunyonyole nga ndesene sengawo sengawo olabika yagenda osobola kunyonyola bulungi mama teko tandise bya senga nze sagala bya sengeyo kati mwagala kuntu alamfumbirwe naye mwana wange kidungana mulabye inenge lijja kutunulira mu ani kidu kidu kidda linga akwagala ateze sina je mutwala kidu wano Nze kidunga ayagala. Nakufuna kubanta bategera nga singa kidu. Sisobola siso kidu. Ajja wano yesabya sabya obuli mulimo bichi bichi. Naye nga gwegendo nabeko kidu. Mama, bya kuna kufuna basajja. Simanya kwejja ko bisira nze sagala basajja sina bisirani. Nze yasina bina. Bya kufuna bufumbo mama. Sigenda bina abanzi. Chogamba nze safumbirwa. Naye wamala nabe. Sika safumbi. Namaro kunabe ebyo. Kati we naba mama ntusizo okufumbirwa. Ngambi naba. Kale naye bitereke bulungi. Sijja bina. Kangende ni meteka ko chai. Ngenda teka dagala yunze gwamanyi. Wanaba yide ngompita.